Miaka etano, etano uli wano. Na kana kambwe katika kule miyo kuzara. Wajakulaji. My son has spent too much on you. You have 9 months to get pregnant. Or else, you find your way out. Yes. Nyebono ubeze mbali gankuga ambye. Emiezi muenda jokaje nkuwade. Ngozadi. Obo mzali la kumunana tunamubika nzimve watu. Na hivu ulaba Moniko huyo. Nchala Kisawuzi afana na buwatio. Mubimu. Ngali kuscreen. Ngali. Gwabu ulaba Monika kuscreen. Mtu agonda, gambo mtu lino. Ngala ugwe babu ulidida. Ata. Tabubu kasama nye kunanula antalo. Kama kaya kala ukulaba kutivya kulatia. Mama, atene ntandika kukopa ye. So, kati nze nzanya nze chendi, chigamba chempulira, chwa baba ngambi okuzanya chenzanya. Okay. Obubulizi obukalu babulingange tosi ye kalu. Oyagala kumenya mugongo. Dababu atangali jangi ziki. Zobubulizi genda kubusulamu. Karakta yange eyombula mu wange, nze nga Sara Kisawuzi. Nukulaba nti nzanya Nalweyiso ya kule ngeri ezo. Ekintu ekyo ndoza kijja nnyo kisoboka. Bulungi nnyo bw'oba ozanya ekintu kyotali. Because remember nti jukira nti obeera owakitinga. Ozanya kintu kyotali. Kale nange nsobola bulungi okuzanya ekintu kyendi ddala nga si kirinaako nakakwate n'akamu. Ebigambo byennyini biwandiikibwa. Babiwandiika ne mba nga dada era kati binyambye nnyo n'obwongo buli sharp. Kubanga kati mbiteeka mu mutwe ne mmanya story wa jeraga kati awo ng'omuntu obanga anyumya obunyumya ne ng'ojjukira mulamwa kigwe mulimu ebimu n'oteekamu ebyo kubanga line tosobola kubeera awo ng'olinda kino ate n'osiriikirira no kati ngenda nkola ki mbanga anyumya ndowooza abantu kye bava balaba nti mbeera nakyo. Obulamu bwange ndi muntu musanyufu mu ngeri mu kikula kyange. Naye kati olaba Nalweyiso essanyu linzigwako, okiraba. Kati bwe nfuluma ebweru lwe nfuna ku bannange ne babeera nga tuseka, kugamba njagala nnyo okusaaga. Naye wali mbeera ku kizibu guli mulimu gw'amaanyi nnyo okubeera nti ojjayo ekintu nga weekabye wenna weekyo ne mbulamu bwange sibiyombanga nako. Ededa, like mu mirembe gy'ensanvu, twali bawala bato nga tukyanyirira kati nga bajja batulonda bulunzi tugende tusike crowds nga tuzanyira mu National Theatre ne bannange. So I happened okuba nti nange gyendi ne tuzanyanga nali ngamba kintu players nga tuzanya kawulu nazanyako ku radio zenyini bino mizanyo gya radio TV zali tezinajja nnyo. Ninzanya ba Dr. Kiddugavu ne Marion abasinga abo myaka gyaffe babijjukira. Ndi mukyala mufumbo nkutegeka amaka ng'ebigenderako byonna n'abaana nnina n'abazzukulu ndi jjajja mulamba. Naye nga ekirala kye nkola mbeera nsobola okutegeka nnyumirwa nnyo okutegeka amaka era nfuna abantu abantuukirira abagala okubayamba okutegeka amaka. Amaka like place entebe giteekewa n'obiki interior designer. We'll be right back.
era mukuyiyo okwo nimba ate njagala nnyo okutunga okuyiya emisono gy'engoyi era ndi mutunzi nakinku nayiyayo ne kagomesi akaba corporates tosobola okukambala ng'ogenda mu office no abagala okuba bafuluma bawaweeru bawonna wonna naaba ng'agenze n'identity ye naye nga ngikoze mu suiting material Gomez ezo nze yambalira nze nazeeyitira Kisawuzi suit nga bwona owulira Kawunda suit twagala dansi nze bwe mpulira oluyimba ne bwe mbeera mu dduuka budduuka nga ne lukuba eno ze bateekako batusikirize mpulira nga njagala kusalirawo dansi era nze n'omwami wange tugendako mu dansi ezaffe ez'ekikadde